Olwalira ebigambo byange njagala bisimba okubakunga kwekyanga. Nze saagala kulonzalonza, ndi wano kubakumamu muliro kwekalakaasa. Yes, ku PROJOURN Media ate mwetu ebigambo obyewuliriddeko eby'omukolo Bobi Wine agambye takyawoyawoya bantu wabula okujjako bagamba ekintu kimu nti mwekalakaase mulage obutali bumativu bwammwe eri eggwanga erya Uganda kuba mutakikole ate mwetu teri agenda kujjukira nsonga zammwe oba teri agenda bayirawo mubiri namwe mwinovaayo mugolokoke olwo muteekewo embeera ebigambo bino ate mwetu bibadde bikambwe nnyo era kambi kwongere wano ku PROJOURN Media naye nga teweerabira okusubscribinga ate n'okunyiga akadde ne tuba nga tweyongerayo olwalira ebigambo byange njagala bisimba okubakunga kwekyanga nze saagala kulonzalonza ndi wano okubakumamu muliro kwekalakaasa tuli wano febe mulaba kozi ngomu kufa budewe na biega ne tuli wano baku mamu mulilo kwe changa mamie nanga uwo mulala ainzo tuku otinga na gamba okay baba bazizo msango bade baku mamu bantu mulilo ye mamu bantu mulilo kwe changa kwe kalakasa mumateka jagalo baju kusamwe naba na Uganda tikati omulama gwe tuliko gwa kusimba lunwe ku nyingo namba 3 ya constitution.